Uganda yegase ku nsi yonna okujaguza olunaku lw'okujjukirako abantu abafa n'abaakosebwa ekirwadde kya siriimu, nga mu kiseera kino Minisitule y'ebyobulamu egamba nti abantu abafa olw'endwadde ezeekuusa ku siriimu bawerera ddala kati 5% ku buli 10. Okusinziira ku Dr. Ramjema Po, omusawo w'eddwaliro lya Kamwokya Christian Caring Community erisangibwa e Kamwokya wano mu Kampala, abantu bangi bettanidde okwekebeza n'okwejjanjabisa nga bategedde nti balwadde ekikendeezezza omuwendo gw'abafa olw'endwadde ezeekuusa ku siriimu. Singa omuntu aba akozesa bulungi eddagala eriweweza ku siriimu, omusayi gwe gulekerawo okulaga akawuka ka siriimu bw'aba yeekebeza. Naye singa omuntu oyo yeegatta n'omuntu atalina bulwadde, kisobokera ddala okubumusiiga. Tugiyita bayirolo, bakebera DNA eyakawuka mu musaayi gw'omuntu oyo. Naye eyo testi ebiseera ebisinga omuntu bw'aba ng'abaddaanira bulungi eddagala erya ARVs ate nga nalyo likola bulungi, omuntu oyo bayinza okusanga nga temulimu DNA eyakawuka mu musaayi gwe, naye nga tekitegeeza nti akawuka tekakyalimu mu mubiri gwe. Wabula omuntu oyo kye tuyita viral load suppression, kitegeeza nti omuntu oyo eddagala limukoledde bulungi n'akawuka kati tekakyalina maanyi. Dr. Ramjema ategeezezza nti embeera eno ey'akawuka obutalabika mu musaayi ng'omuntu abadde amaze ebbanga ng'amira eddagala lye kiviiriddeko abantu bangi okufuna obulwadde, anti bakebera baganzi baabwe ababa tebali beetegefu kwasanguza bye bakwatako. Okusinziira ku Minisitule y'ebyobulamu, enteekateeka zigenda mu maaso okulaba nti abantu abakwatibwa obulwadde bakendeera n'abo abatawaanyizibwa endwadde ezeekuusa ku siriimu zikendeera. Mu kino, gavumenti yaakuggyawo enzijanjaba esookerwako ey'empeke za septrine ku abo ababa baakakizuula nti balina obulwadde, era nga buli muntu anaazuulibwanga nti alina obulwadde waakutandikirawo empeke eziweweza ku bulwadde bwa mukenenya. Waliwo entegeka empya egenda okujja mu ggwanga lya Ferima nti omuntu kasita azuulibwa ng'alina akawuka ka mukenenya oba alina abasirikale bameka oba bameka alina okuteekebwa ku ddagala erya ARVs okugezaako okulaba nga tufuna omulembe ogutaliimu kawuka. Wabula ku nsonga y'abavubuka okubeera nga be bakyasinze okukwatibwa obulwadde bwa siriimu ensangi zino, kigambibwa nti abavubuka tebakyatya siriimu olw'eddagala eriweweza ku siriimu okuba erya buliwo. Wabadde okusomesa kungi ku maleediyo, ku mativi, madrama groups, mu mpapula z'amawulire biki bibaddewo. So omuntu asomye ebintu bino ku ssomero babiwulidde, babibasomeseza, n'amanya nti omuntu asobola okuwangala ng'alinaki nga alina akawuka ka siriimu. Kati ekyo oluusi kibaleetera okubeera nga beeyiba, n'agamba owange kano nsobola okubeera nako ennyo, naye ate olubuto akatale kafa. So I'd rather go for HIV instead of pregnancy. Alipoti eyakafulumizibwa eraga nti abaana abawala abali wakati w'emyaka 15 na 24 abawerera ddala 5 mu 7 be bakwatibwa obulwadde bwa siriimu buli luvannyuma lwa ssabbiiti emu, ekintu ekitadde emitima gy'Abannayuganda ku bunkenke. Basirika Sara, KTV, Amalindirire. This is Kingdom TV.